olwaleero ekibiina ekitaba enzikiriza ya Kristo ki Uganda Joint Christian Council nakyo kivuddeyo okuvumirira abasirikale abalabikira mu katambi nga batulugunya omusirikale wa trafiki Esther Namaganda songa ne munnamawulire wa UBC tebaamutaliza. Uganda Joint Christian Council evumirira nnyo engeri omukyala Esther Namaganda wa poliisi yabadde akola omulimu gwe obulungi gye yakwatiddwamu obubi ambassador wa Uganda mu Burundi Major General Matayo Kyalugonza. Bano bagamba ebikolwa ebiringa bino bibajjukiza ebyo ebyaliwo ku mirembe gy'abasibira mu bbwa. Ebikolwa bino bw'obiraba ng'ateera ne mu bbanga liri eryamiini byaliwo okutyoboola eddembe ly'omuntu nga talina na wasobola kuwanjaga, bw'obiraba bikukanga ne weebuuza nti twagala kudda mabega. Kitegeerekese ngeri bano bwe batali basanyufu n'ebikolwa eby'obukambwe ebigenda maaso kati mu ggwanga. Naddala abaana abangi ensangi zino abagenda babuzibwawo. Okutta ekitta bantu kifuuse kya jjenjeero nnyo. Mu ngeri y'emu, ekitongole ekikola ku ddembe ly'obuntu mu ggwanga, Uganda Human Rights Commission, kivumiridde ebyakolebwa ku musirikale wa trafiki Esther Namaganda. Bano baliko n'ekiwandiiko kye bafulumizza nga boolekanga bwe waliwo bye baagala bikolebwe mu bwangu. Muno mulimu okuvunaana abeenyigira mu kutulugunya wa trafiki, okunoonyereza ku nneeyisa ya Major General Matayo Kyaligonza, okusasula abo abaatulugunyizibwa, amagye okukangavvula basajja baago, ssaako n'ebitongole ebikuumaddembe obutattira ku liiso bakola bikolobero. Biriko n'okusaba okw'enjawulo kwebikoze eri poliisi n'amagye. Egezeeko okulaba ng'ebintu bino ebituuka ku ntobo yaabyo. Lwaki ebikolwa eby'obukambwe byeyongera? Lwaki amazima n'obwenkanya gasebengeredde mu bintu bingi? Olunaku lw'eggulo, Paliyamenti yassizza kimu nga nkuyege nti Major General Kyaligonza asaana aggyibweko emirimu gy'obwambasada kubanga yaswazizza ekitiibwa kyagyo. John Cliff Wamala, NTV Akawungeezi.